Ddala busindi abafuna amalala n'abawala obasanga banywa shisha, obasanga banywa enjaga, nabatunuulira era mbafubisa tufube nnyo okutuuka kuki ku kkula lino Sara lyatuuseeko. Naye Ekereziya bw'oba tokikoze agenda kubuliramu ebyo byenkoonyeeko n'ebirala aleme kutuusa kigendererwa kyo, tuleme kutuuka kusawa. Era Katonda waffe ffenna oyo Sara bwe yatunuulira era naffe bwe tubadde n'amateeka. N'olwekyo Sara twebaza abazadde abataddemu ssente. Waliwo akagambo katayogeddeeyo 2026. Neebazizza omugole emisomo gino egy'ekisawo gyayiseemu ze zimu ku kkoosi ezisinga obuzibu nti za bbeeyi nnyo. Onoonale balina abaana abasawo ntera okubalaba ku miko ewuwe nga batuwa ku ssente singa okwagala, ate naye n'atatuswaza n'afunvubira ku misomo gy'ekisawo si myangu naye basabayo bi ono kirabika nti ate nabaana azzeemu agaddewo. N'olw'ensonga eyo emmotoka bw'ejja ku kyalo ebeera yammwe mwenna, temugiteganga misumaali, temugiwamu munnyo ng'aba eno olw'okuyamba Sara. Olunyiriri lugamba nti mutya Mukama, amagezi mugasookera abazadde. Kkirize Pite Honorable waffe Muyanja Ssenyonga ayogereko eri MC bw'akomawo. Muntu wa Mukama tukweyanzizza. Omwana ku kikoko bw'otwala ebitabo n'owaayo esatu gye batusaba n'okyalayo bamutwala mu ngeri ya njawulo ku baana abaki, naye bw'omuleka n'agenda yekka ebitabo talina, tomanyira bigenda muki, era naye byajja okukungula. Ffenno kyekitutambuza okujjukiza abantu ng'abaami ba Kabaka embeera ne bwenaabanga emirimu teginnalabika mu ggwanga lino, era ekiseera kijja kutuuka nga gyabo bokka abalina ebiki tukiddiremu abazadde abalina ebiki ebiwandiiko. Eyo gawuni lwayo ne bwanagikwambaza n'ogisulamu tekuwa kiwandiiko, era kati wagenda kuzijjamu ajambaze maama, maama enkyazaalise agenda kugijjamu ajambaze taata, taata enkyazaalise. Ffe tukole ekintu kimu, kola ogugwo otandike okunoonya emirimu nga gwonoonyeza obusobozi abukola ki abulina. Kyenva njagala okwebaza mwenna abazadde abafuddeyo. Ono ababuulidde embeera tisigenda kubaako nyangu era tebangako nyangu. Akagwa k'obuuse kakuteeka na mubino ebyobufuzi by'eggwanga lino ebigandibwa otuukanga mu senior 6 genda ate gwa wayiseewo togenda kwogera nga bano oluzungu lwendaba ku parliament ebiro bino. Wakoze eki wayiseewo, naye kyoba okola kweteekateeka. Eggwanga lwali tulizizza emabega. Saala olumala okufuna diguli bwali nga tumugamba genda oyingire, Saala ng'atuuka eri ng'akola biki ng'ate mumunenya mwamuteekateeka. Ne bwe tuba tuyimba olowooza ama kyayimba nga basinia ng'ekiseera mweteeseteese muweereza eggwanga lyaffe, ate bwe muweereza eggwanga n'obusawo bwe mugenzeemu temuba babbi nnyo, kubanga osanga omusawo nga tannakwalala ku mulwadde, tannamanya ne kyasinda, n'asooka kulowooza ki. Profesoni yammwe tekikkiriza mugiwe ekitiibwa, sente zigenda kubasanga. Nze nafunye essanyu ennaku zino, nina bye nagaananga okukola, naye buli gy'oyita bakutendereza, buli gy'oyita bakuwa empombo, kitegeeza byali byansonga. Walagi era omwana bw'abanga takwatibwako nnyo nsonga ya mpalu, nandisabye mbateekako amateeka amakakali babeere nga batambula ennyumba emu bbiri, si lwa kusosola baganda baffe ab'Embaale, naye ebigambo ebiri mu mpalu nze tebinsanyusa nga omutuuze ow'obuvunaanyizibwa era eyakuzibwa nga mpulira bakadde bange era nga ntya Katonda. N'olw'ensonga eyo abaana banywa walagi okusinga abanywa omubisi. N'olaba omwana myaka 16 ng'atagala ng'asinga n'abatabiivu bawaddanga be mwali mulabye. N'olw'ensonga eyo neebaza Saala nti yasobola okutya Mukama, era twebaza taata Augustine ne maama olw'okuteekateeka Saala obulungi ne mulaga ekkanisa, ate era ne mutwala mu ssomero, ate n'atunuulira olubaawo olwo oluddugavu n'alwetegereza bulungi. Mwebale kufuba wakati mu mbeera ya Afirika, esente enzibu. Ekyamazima my daughter has got. I would also like to thank you all for all players and endeavors you have put to help my daughter succeed. May Almighty God reward you abundantly. God bless you. Ngenda kwebaza maama ne taata bengenda osookerako. Maama, manyi olugendo lwali luwanvu, nali sisuubira mbu nsobola otutuuka wano eno. Nze maama last semester yeetikanga bugoya nsobole okumalako last semester. Maama nkwebaza nnyo, maama weebale kumpeerera, mwebale kupakasa, tekibadde kyangu, kibadde kisa. Engule gye nnina si yange wabula yo mami. Obugalo. Ngenda okwebaza ne taata wange.